Aduumira Ekibinja ky'amagye ekisooka Kakiri, Brigadier Joseph Semwanga agumizza bannayuganda kubayeekera ba ADF nga bwe bamaze okubafunza nga banywezezza ebyokwerinda mu buli kitundu okulaba nga abantu bafuna buzibu. Nenjagala bbogumya bannayuganda wetuli abantu abo abatera abaagala okukola ebikulubiro, abalala tubali mu buufu, abalala bafuku, abalala bali mu kunyiga biwundu. Bino abyogeredde ku kitebe ky'ekibinja ekisooka e Buwunga Kakiri. Abaamagye bwe babadde ku kabaga kaabwe akaggalawo omwaka nga keetabiddwako abaana ne bakyala baabwe n'abakulembeze b'ekitundu. Brigadier Semwanga akubirizza abajaasi okuwagala ennyo famire zaabwe n'okwekwasa Katonda basobole okukola emirimu gyabwe obulungi. Kyobula batwatandise n'essaala wakwebaza Katonda. Bangira ni moto yesi ya fe yesi kama katonda fukuda na ikanga beba manye ntikulibu nabye tukola nemiri mujia maje ila tunga kurengeza katonda ye bazaza bajase orobo kumbe ba wadeba na Uganda wabula Brigadier Semwanga akubiriza abantu okwewala okole fujo nga tumalako omwaka wabula batunule nkaliriza ku bantu ababeetabamu nga bajaguza okumalako omwaka digida nga tetulumiza munno enaku zino bbiri satu waliwo emirambo gye tulo waliwo omulambo gwe twalonze wali ategeeza nga bwe bagenda okola ekimala okulaba nga abantu batuusibwako bulabe era engoye zino yensonga lwaki ffe pate ezaffe tuzikolera mu ngoye zino oluva wano tuyingira mu kibuga n'obubuga obuliraanyeewo. Y'omwogezi w'ekibinja ekisooka Major Charles Kabona asiimye abakulembeze abakoledde abajaasi akabaga n'asaba abantu okujaguza obulungi. Tusanyuse tulidde tunywedde n'advio komando waffe abadde wano ng'abagamba nga tugenda kulaba nga tuwa obukuumi abantu baffe abagenda kubanga bajaguza ekiro. B'abaserikale bayimbye ennyimba esendereza Katonda olw'obulamu bw'abawadde. Abajaasi abakize ku bannaabwe basiimiddwa ng'oluvannyuma basaze keeki. Mukwateko! William Mutiaba ne kizza wireba kusakidde gulire lino ku Bukedde TV.